Kubajuliza na mwabata na Abattibwa, abiri mbabili bali bakatuliki, ata abiri mbasatu wa Kristayo, nga okujukira abajulizi bano, kuba ubuli nga satu omwezi ogw'omukaaga. Enna mugongo wabula kyo ekifo kye Munyonyo kya byafaayo nnyo olw'okubanga ewattira abajulizi abali abakulu mu lubiri lwa Ssekabaka Mwanga owookubiri omuli Andereya Kaggwa ng'ono yatemebwako omukono Dennis Ssebuggwawo eyafumitibwa effumu ne Ponsiano Muwanga ng' wano bwe baggibwa okubolekeza ettambiro ekkulu enna mugongo gye baayokebwanga. Andereya Kaggwa era nga puleeka eno bwe balaga Andereya Kaggwa yattibwa nga 26 May 1886 nga bamutemako omukono olwa Kabaka ekiyalowooza bali bamujemedde. Kino era kye kifo ekitukuvu alolirwanga omutukuvu mwe yabatiriza Kizito omuto nga tebannatwalibwa Namugongo mu 1886. Kyalisirwanga nagezaako okubatiza Kizito omuto. Kijukira nti waliwo abajulizi bana ababatizibwa ku ttaka lino ery'e Munyonyo since olugendo lwatandikira wano. So omukulembeze waabwe ng'omukulembeze yenna yakimanya nti abaana bano bagenda kuttibwa, so najjukira okubabatiza bafe nga babatize. Bw'otuuka mu kifo kino olabawo ebibumbe by'abantu ababiri omuli Charles Lwanga ne Mubyazaalwa ng'ono yali Mukristaayo abasibiddwa enjegere n'abambo wababiri ekiraga olugendo lwabwe olw'okwolekera mu kattiro e Namugongo. Kati munna naye nga muli ku miguwa ono bamusibye n'ono n'ono bamusibye n'oli n'oli bamusibye n'oli kyokka maaso n'emabega babatinza okutunula mu monument eno oba ku kijjukizo kino nti emabega waliyo akutte omuggo n'effumu ne maaso waliwo akutte jambiya oba n'ekisa ekirala kitegeeza nti tosobola kudduka kudda mabega tosobola kudduka maaso ku bayitako. So mulyamulayini ate bakusibye emikono n'ebigere babatwale e Namugongo era nga chief executioner nga bwe mwawulira ye mukaajanga. So this place marks the general location the march to Namugongo. Oyinza okwebuuza lwaki luno lwali luyitibwa lubiri lwa Kabaka. Kino kijja oluvannyuma lw'olubiri lwa Kabaka okubwa laddu ne lusaanawo nga wano we yalina okusimba amakanda. Wakati mu lubiri luno obusungu bwa Kabaka bwabuubuuka olwokwe kutandika okubasooya kajojijoji w'ebibuuzo ekyalaviirako okubatta. Olubiri lw'emmengo laddu yalukuba kati z'ensonga zonna zonna bazikuŋŋaanya ne baziteekawo ensonga eyinza okuba nga lwaki olubiri lw'emmengo yaddu yalukuba tewali mugoberezi n'omu aliwa naye soka kati Kabaka eyo nayo yabigattagatta yabigattagatta ne bimuleeta obusungu. Bano batwalibwa wakati mu kutulugunyizibwa okw'amaanyi nga bamu bafiira ku makubo ate abalala ne batuusibwa nga bawalulibwa ku migongo oboolyawo kye kyaviirako okutuumibwa Namugongo. Kati munna naye nga muli ku miguwa ono bamusibye n'ono n'ono bamusibye n'oli n'oli bamusibye n'oli ka olina kutambula era bangi abaalemererwa betulaba nga bafiira ku kkubo kubanga era ensonga lwaki eri bayitayo Namugongo nti abantu abasinga abajulizi bano batuukirayo ku migongo gyabwe nga babawalula. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.